njagala n'embuzi yange pasita kanisa bwezi balina okumenyawo saawa zino e Uganda. Musajja wa Katonda lwakimazi yuyo deewo Semakula. Pasita Dewo wankuluusanya ku myaka 15. Mbozi eyannaku akyenkusaba afuna wewekwata ogenda kutya ensi ate otye ne basajja aba Katonda. Omwami oyo asangibwa mu bitundu by'e Kawempe Maganjo era ng'alina n'omukutu ogwa Ekigi TV. Kakati njagala owulirize mbulunya wabula kyenkusaba information eno esooka ogirakinge gisharingireko muno mulimu byogenda okuyigamu. Omukyalo ono yasurviving atya n'okutuuka okuba nti yalinnyamu n'ennyonyi byonna abyogedde wabula agamba nti ayina obulumi bw'amaanyi okuva ku lunaku Musumba Imbu we yamukozesa. Wuliriza we byali abinyumiza byannaku. Oyina TV bagiyita simanyi HGTV. N'ofunisa olubuto n'olugjamu ebyasigalira by'omwana n'obitwala e Tanzania ne mubikolerako ebyawongo. Embweyo singa kati olina n'omwana omukulu akuyamba. Yalina pikipiki by that time yali tannagula mmotoka yali yakatandika nga tuwulira omutume ow'amaanyi. Kaakati bambi bano mukwano gwange ono eyali alwala ensimbu kwe kumuleeta bamusabira ensimbu muno bwe talina byakukola mututijjukana negattako mperekereko mikwano gyange. Mama pasanti ng'obimanyi nnyo era mune yali motorbike kati yali pikipiki eno eya boda yalina bino bipikipiki ebinene nze simanyi we bayibiyita ebipikipiki ebinene yalina kipikipiki kinene nnyo kya boda kati ono pasanti ye Pastor Dewo yennyini. Pasanti bw'oba ojjukira nti Dewo yalina n'ekyo ekipikipiki bwe kiti ye Pastor Dewo yalina ekyo ekipikipiki nga tannagula mmotoka. Yes, yalina kiddigi kyekyo kyennyini. Mukwano nga tulaba kiddigi n'engamba nze bwe siifuuke pastor mukyala pastor n'abandika ekizibu. N'akuddako n'akulimbalimba imagine. Bonna. Wandiikawo nti Pastor Dewo yali abaana mu kanisa bonna. Pastor Dewo yali abakazi abafumbo. Pastor Dewo alina omuwala oyo ye yali ani Grace. Grace oyo oba yaliko girlfriend wa Ragabeni. Ragabeni ono Mawube eyeyita Mawube oyo ani agirina Giyaliva. Yes, yali ako gundi ani Grace yali girlfriend woyo Beni oba yali wa mukwano. Pastor naye yamulya n'amulemesa obufumbo. Yes, abaana bali mu comment section ya Genesis be balya. Pastor Dewo alya buli kimu. Iye agamba abakazi abazze mu kanisa. Ate Pastor Dewo lekerawo intimidating abantu. Pastor Dewo watisiza Kabaata n'omuggisaayo video Kabaata ali mu kutya okwetika ekyawaggulu Kabaata yambulokinze. Tuviire ku Kabaata Pastor Dewo ekintu kyonna bwe kituuka ku Kabaata tukimanyi ggwe. Pastor Dewo nakula owa Holy Ghost healing power oba healing obani Holy Ghost eriye Maganjo ekintu Kabaata tukimanyi nti yeggwe wamutisiza Kabaata n'anyiiga nnyo nga tuganya okujjayo video n'atublockinga relationship zaffe ziyingiridde ozisse azisse. Kabaata bw'akeera n'afuna ekizibu kuba video twaganyo zijjayo era Kabaata oyo Dewo nga nganya okujjayo video. Kabaata n'anyiiga. Kabaata yambulokinze because naganya okujjayo video. Kaakati Pastor Dewo Kabaata bw'afuna ekizibu kyonna tukutaddeko amaaso abiri tukulaba. Kubanga nange mutaginge noonya abaana b'abantu bangi. Abakazi abaleetawo abaana nga bakaaba bizibu oyo omusajja abeebakako ezo kyakizimenyebwe. Ani akulira gundi ani akulira omuntu ayinza okuyamba Zaino. Musajja wa Katonda obeera okukozesa omwana kola bwoti va mu kamera otaninge gundi otulage gundi nga it's not inverted. Yes. Kesi harassment lwaki mazima obeera okozesa omwana ow'obuwala ne bwataba wa buwala lwaki obeera okozesa omuntu n'ogaana omusasula Zaina kwatagana ne mujja wogamba nti ye
Bannange oyo byadabyako tabimanyi olaba senga wetutakola abagamba tetwagala kukola about that guy. Yes. wetuvayo nakoleranga nga tubeera muno Pastor Dewo ayina n'omwana omuwala gwe yali asinga okwagala owuwe tuwulira oyo omwana mulongo baye nakato baye babirye those two names ate lona bakugambye yogera mu basajja abalala bakuzinira ku site ya Pastor Lona njagala wabewo omu aveeyo aŋŋambe nti yanzina ate baali balina okuzina kubanga guwaddemba oguba gwenjagala kati Pastor kyeva olaba yakola ki teyakusasula omuntu akkirizibwa okumulya singa abatafoosingibwa exactly kati waliwo omuntu ali omuntu ng'akozesa olwa sitetasi ye naye ono tebaamulya hamu totujja kumulamwa senga tubeere feya Uncle Bini wasajja akola ebikolobero waliwo pasita alina kyaki bagita Kaperinaume era eri maganja awo eri kyemmanga ku lukadde Kaperinaume eri kyemmanga ku lukadde tebeeyagala naddeewo lw'abakazi ne mmonde ekyamwawula neddeewo lw'abakazi singakaawo yes nange Queen jango jochupa international modaliwa yewala nate bapasta banne kubanga busolo kyahansi ndozo kitegedde Pastor Dewe bakwatagana maze okwokya obuwangwa obwo Pastor Dewe bamala okwakya obuwangwa obwo ne bagamba nti nno balina okuganga kyaki yagenda oyita mutukula waliyo mbunne jinja oligendako nosaba kyoyagala giyedde eddagala okuwanga kyaki mwanyemo okudda sirika tumale okufuna short wangi bagange ki kyaki man of God woman of sitani ya guardinga waliyo mutukula gye bagenda wa musajja musiraamu n'abatuuza ku jjinja oba musajja gye batwala omwana wa Zaina nze saaliyo nga bagenda naye omusajja oyo nyini yantuuza nga ndi muto omusajja oyo Dewo gwe yakozesa nga bwokya obuwanga ettula bw'abanga Dewo agamba nti obuwanga tebabwokya gavumenti yekwate Dewo mugamba amalala agali wano mwagateekawa abantu bemwazuukira wano abantu bemwazuukiza abantu bemwafumula baliwa mwabateekawo bali nakati bannanyini bafu baliwa bannanyini bafu babeera bamambazi obasala ensinga wandika nti they silenced the relatives of the bafu wandikawo kugamba nti nze ttaka linguze abafu ngenda balekamu oba ngenda kugula ettaka eyo ebbali mbateekeyo lwaki baayokya abafu lwaki bateekwaluko mulimbo naye lwaki mazima obeera otaataaganya eddembe ly'omufu lwaki muyingirira eddembe ly'abafu bannange guno omwaka tegubadde mwangu era buli asabira mu kya kya Pastor Dewo ogenda n'amaziga g'abafu bannange omuntu tafeeko mu mirembe temutwagala nga tuli balamu era mutubonyaabonya nga tuli bafu mutubonyeebonye genda maaso Bini otyo nga bagenda emutukula bagenda emutukula baleeta eddagala ne balisimba mmwe bakasodda balooza mbu ntamidde mukimanyi mbu nowano yenzenze kakati afolowinga story emutukula mubadde mukyajjukirayo wama Bini nga bagenda emutukula olanga nange aginyomera mbadde sijaki following mutukula genda maaso bwe bakomawo oyo Dewo kati ndooza afuna omuntu omulala kulya mwono omusajja olukwe amuwunze pastor balina pastor babiri pastor bali babiri pastor ezo oyo munyalwanda oba mukigga bamwogeddeko dda senga mu voice note bwe nakuwadde bawunze yes ono yeddiza ekintu ekyo kyaki yali abantu babiri
Ndowooza muwulira bakatonda bammwe munnange be musinza gye mugenda ne babateekako amafuta ne mutaapinga myoyo gyegyo emyoyo gy'abafu gye mutaapingamu. Sofa ku bintu byemanyi kuddeewo obuwangwa okugenda emutukula okuwenza pasita okugabana abakazi n'ekkwezi okwokya obuwanga n'okugabana abakazi n'ekkwezi Robinson. Posingakaawo Bini mwe bamatako abali mu comment abali mu kirasi wandika bino ebigambo wammanga yakwata Zaina nga tanneetuuka kiwandikaawo. Emisango egivunaanyizibwa ekyokubiri n'akozesa loona ng'amusabye akaboozi n'atamusasula ekyo kyakubiri. Bagaba n'abakazi n'ekkwezi Robinson. Bayokya obuwanga ne bataataaganya eddembe lyo. Lwaki simuweereza audio? Nange senga audio nga zigenda mutta musajja wattu. Mukubire bukubiza omugambe ayagenda kutuloga naye nze Teewo nkubuulira amazima ga Katonda mu ggulu. Nze Teewo togenda terukyasituka. Basaddeewo ebintu ebirala obunaanyizibwa okulwanira abasajja n'ekkwezi abakazi Robinson ebyo bimanyiiko. Basaddeewo ndiwo okujjukiza mbuno wayokya obuwanga bwanaddeewo lwaki oyokya obuwanga deewo lwaki Deewo ne tutakomaawo mwagenda emutukula ku musawo neddeewo lwaki oli pasita nemuganga kyaki Uganda. Deewo Bini genda maaso otya ebirala. Obuwanga bw'abafu babokyera eri ewa Musikapani mu Kabira. Ewa Musikapani taata wa Precious Remi lwaki ettula agambibwa nti taata Precious Remi. Ng'ali ku mukolo eri Basaddeewo egyo emisango mukwano gyonna gijjo simanyi woogenda kugiwoza mu kooti y'abantu. Tulio nkaweereza annange tukyagendera ddala maaso ogenda okweyamba. Bini topama ndiwo okubajjukiza mbu n'eccupa y'omwenge bagiyinzigyeko. Naye ng'omwenge gwange yenza abadde agunywa nga kugenda mu mubiri gwange bagiyinzigyeko. Obufumbo bukwegezaamu okukutta nga yenze eyaguguze enyo gy'obadde ogunywamu ebadde ng'amaka I don't have a say bagunzigyeko. Abadde anywa omwenge nga yenze bagunzigyeko nga n'omubiri gwange bagunzigyeko. Bannange munsindikire ssente kuba guli bagututte. Tetugenda nannyini maka bw'agamba nti nedda mukwano who are we to say no. Nannyini maka omwenge agututte n'abaana be bagunzigyeko baabo era we mubanga mulaba ndiwo kubazuumingira guuguli eccupa yinga ginzigyeko guugwo omwenge. Ojja kiwulira tirina se mpugana amaka ndiwo kubategeeza nti bannanga andaba ndi mu buwambe omwenge gubagunzigyeko. Tuite Pastor Dewa ku stewing. I need a rescue team. Omwenge bagunzigyeko. Tuite Pastor Dewa. Okakasa tuite Pastor Dewa. Njasamye nnyo. Kitegeeza mugana amaka. Njasamye nnyo era bannange abawala yiwayo oyiro. Bannange. Freeze. Yenze abadde bannange I need saving. Bannange teri walagi muntagingire kiralisa muntagingire mugaga wange atyo omulala wano Fizo mubagambe engeri y'omwenge gye bagututte bampeereze. Ate oli gwe nakabira obulwadde kigenda kusoboka senga ndudde omuwuliza si mu bubi
nanyini bw'aba atuganye mutagindira omugaga wange Skyla naye ajje omugaga we Skyla tabuse ennaku